TV na nze magoba profit era gwatana subscribinga kugambe kole chintu chimu subscribinga atukome wali nga Calvin atunyonyola bakadama bayambye asoke ni kubana Kenya bayambye pending abakadama 15 bona bayambye bafunye obuyambi betanga na yemu abwe yayamba mwalimu omwala in question abasinga kumsingo following up social media olwe bigambo byayogera ne abambazita stunt ziyakola nga akyali omani yali omani ya mwabo beyayamba mwalimu Brisha Cash abasinga mu momani Brisha Cash aliko question nyingi ne Calvin naye bamutika ku question zezimu olunaku olwaleero twagala clearing empewo abagambe mwali ku social media abasala ogwakawala nga temunawulira gwakalenzi olunaku olwaleero twagala tusale n'ogwakalenzi tutegere ani mukyamu ani ayogere ebyafuafua Calvin omuwala Brisha Cash watanika jyo muyamba at first yasuka nakola video ya training anyo social media nga bosi ba mbonya abonya nga bazi saze bichi nga alajanira go muyambi oluva manyo muyamba nakoma ino mu Uganda wabuze bigambo bingi nkola ki ebadde byogerwa Simani Calvin yakola bino bingi agalo kiriya linge Brisha Cash si ye muntu asoso kufuna obuzibu ebweru njagala okubagamba ate era nzikiriza n'ebizibu bikola ki bibeerawo abagamba olwaleero nti nnumba Brisha Cash si kituufu kubanga muwala gwe njagala abeere bulungi waliwo kaseera we twali mu bizibu nga namu abasimpasayizinga temubimanyi nako era bwe yali ebweru yalina kizibu ki azabeera n'ebizibu bingi era olunaku lumu yaliko n'ebizibu ne bagamba nti yali mu sitanti olwaleero bwe tubaako ensonga ze twongera nga tugamba nti kino wetaaga okuappreciatinga ensonga bweti ne bwati olwaleero tebavaayo n'ebiseera abantu tunuulire nge gye bavuga ekintu waliwo akaseera Brisha we yakolerako vidiyo ngagabanange embeera gye ndimu mbi abantu baga akawalako sitandi ne bakabikakabika be bantu abebamu essaawa eno abalowooza nti nze Calvin Kayanja byenjogera byaki bya bulimba abaabeererawo Brisha yenze era beyebaza saabwe bwebamusalasala engala ne weyakolyanga akulaja n'ebizibu ebirala byazaayitamu biki bingi ng'omuntu okitegeera bulungi waliwo ebizibu byazze ngaafuna nga tebijja na ku midiya naye nga tulwana okulaba kubanga lwana tumuadvisinga okulaba nti abisorovinga kubanga yagenda kukola ki yalina contract ekyo kizibu ky'omusaala bayiti bamusasula yaposting ku social media yamala yali emyezi musanvu yagamba emyezi musanvu if I'm not mistaken yagamba nti bamusasula yagamba nti abanje emyezi musanvu okuntuukirira mu inbox yange yasooka ku media ne munenya nnyo ne mugamba olinga atamanyi bintu bya media ne bw'opostinga noga nti obanje emyezi 10 oba mwaka tulina abaana be mulabe ku ofiisi yange babanja myaka 2 plus ate nga bangi bali mbuwambe so ne mugamba no ekyo kyokoze si bwe kiri si bwe olina okukikola nti abo ne bamanyi ebizibu byera tebajja kuyamba kati kiri wapo naye kisigadde onjawa ekizibu kisigaddewo nti okupostinga si kwe kusolovinga ebizibu ate kiina kyo kikuteekako buli omu amanyi obuziinaabwo okitegeera ne mugamba no ekyo si kituufu ebizibu ka tubiyingiremu tubimalirize ne mugamba omuwala gwo ku myezi musanvu abadde akuwaako ena naye ng'oyagala musanvu wamu n'agamba ebbanga lye lyaliwedde eryokudda ebbanga linga terinnaggwayo ng'abuzaayo nga mwezi yali abuzaayo nnaku okitegeera n'agamba nti omuwala gwo mbadde manji emyezi musanvu naye aŋŋamba kumpaako myezi ena endala zinsindikira naze owa Calvin Kayanja amunnyonnyola ebizibu byayita owulira prezidenti w'abakadamu yes endala zinsindikire nga ndiwa nandi Uganda ne mugamba kyokoze ekisingira ddala obukyamu kwe kugaana emyezi ena mwannyinaze wenaggwa ndaba ne bw'oba obanjanga emyezi 10 ng'omuwala gwakubwako omwezi gumu gukwata osooka ogusindika e Uganda nyama ntono kayana erimunkwawa ne mugamba ensobi gy'osoosa okukola kwe kugaana essente zibadde zisigaddewo bw'oba obadde omubanja musanvu ena gikole ki gikwate gisindike Uganda tusigaze omugugu gwa kubanja myezi 3
tola bantu batu weuseko nekati miezi misa obanja musanvu bakuwadekena naina George gani kitegeye omuwalabu naye mukozi ayizo kuba yafuna mu financial problem tubade mukasera ka covid lwacho ogana sente. Olaba uo ekubo mtidala, waliwa inzo kujamu waka gomu wala po, na musasuza sendo hizo. So, bobo funya akato nako, ukasese meza, kiliza, osoko gene nake, bila labi dinide. Kubabi babi biwe uka muu, ni mune nyira ni muadvise nga, ni mugambe bila labi unanja mbiko lako, kuata sendo. Ochulia, kuata chi? Sendo. Nenga asigazari mako. Ye chanze na agano kula. Ebyo byonna ne bituukawo. Waliwo embeera nyingi ezituukawo ng'omuwarabu oganye okukola n'ebirala. Ngira wano Uganda. Tubiwuliddeko abamababatembiikibyeyo. Ngira wano Uganda nti omuntu omuwarabu alaba akubonyaabonya okola ne kati ng'ogaana okukola okitegeera. So embeera ezo ne zituukawo bwe bityo. Ne mugamba no, tujja kusolovinga leka tubikwate mpola. Ffe tulina netiwaaka yaffe. Era omuwarabu we tunaamuzza mu ttaano ajja kusesema ki? Sente zo. Kati ngeri gye yali atulipootingidde ne tugezaako ngaffe. Nanze mukwano gwe era ebizibu byonna nzize mbikola ki mbibeeramu. Ne nkakasa nti sente ze bazimuwa. Yafuna emyezi musanvu gyonna. Yes, ekyo nkimanyi ntayinza kyogera mu maaso gange nti tasasulwa. Mabegakaawo wapostingako eringa invoice eringa kwe basayinya kwe basayinya kati yali afuna sente ze mabega. Yes, sente ze yali azifuna na yeye ye kusaidia agamba ndi ezo bam signing so lunako luweddeyo bam signing sa kumpaka tasayinge sagala nnyo kugamba nti naliyo nga bamusasula ne bwagamba nti yafuna wadolwata brisha nga cheka tondo manya abantu abalimbira mbitufu atete bawangula. Wekanga ni sento zifunye nenga to inacho zikoze. Weba amuje wakaba amuboga. Paka mu supermarket. Weba tawa sente ya kula chiche ya koze sokula mu supermarket. Chogele kubo. Chitengele. Kubanga nze. Nchimanyi burungi na ya chimanyi. Koze bine bitubiri mu media. Ngeo neo izo kusanga nga ina. Bindi ya visi wangu nafe wibafu na ngate. Bini mu media. Oizo sanga mu supermarket. Nyeo wakua chino tucho ogela kolo wakua nchirene chini mu media. Brisha hivu hawa agamba, ntiteba ansasula, bali bambonya abonya, na vayo manje mezi musamu. Bosi wobo ya kufuga na kutuwala mumoro, esingo wobo nene, mumani. Walio genze kuguzayo, bigambo bauli walio genze kusabiliza. Kwa usanga inasendeze ndalaze ya liya sevinga sevinga. Hadi, hata ziruwa. Zize ya liya kuna bidie miezi. Hata bomu wala kwa kulia ziruwa. E miezi musamu, kwa teba mpade wa dechikumi sina chenfunye. Aine bintu bya yakula nako maona ibe Uganda ndawozo bisobola kokola nge evidence kubanga yabigula yabiguzaki zinera zibasente okitegera bulungi lwakubaki abana Uganda bachi kwata ndio kubera ku top ginako simba size nga si bituvu ofuna chikolimo tivante mufunye na musenda ze mukoze tukirize tu appreciate nge waliwe bizibu ebibaddewo ebitu usewo ngene brisha ya tmenti ya mieretedde. Ebizibu ebyasinga osibye bino. Bizibu ngaki? Waliwo ebizibu by'okumusanga n'engoye z'omuwalabu. Okitegeere? Eryasiri kwagagamba mujoga. Okitegeere? Omuwalabu amusanze mu yunifoomu z'abaana be n'ebirala bingi ng'azikoleramu mu vidiyo. Ne singa yali musajja mubi. Kitekiri ethical. Okitegeera bulungi? Singa yali musajja mubi ne following teyandigifunye gyalina. Brisha na yati manje bulungi nti boss wa badachi manje nti akola videos. Benti chili osobola okufuna. Timba deja galo guza. Nti bando bakadama bakola bo video. Ba boss bayi bawulya bachanga okolya mu nyumba ye video. Katika nkubulile bakadama abalala boss babo te bamanyi. Ne boss wa Brisha abadachi manje na na YouTube channel ya Brisha Cash and following. Uchulira bulungi. Na ya subscribe. Na ya sub ne ku Instagram kwa singo kubera ngabera ko. Uchitegera bulungi. Omuntu oyakiriza sister wa fe. Kira ge kifala. Kubera ne tembeyo. Twata ngo kusimako dia. Kubanga wane Uganda bantu bali mere do chimaking. Obera ne mama nga tuinza kwambala rugoyerwa. Na ye nobera ne betwe. Kale nebo batofunye atisi tusimeke echo. Ushitege,
Toinza kungamba, mtu wabada akola videos nani stop, ungazina yeya gara. Bwatuke Uganda, ndibaba deba angonya. Kumagezi gari na agameki nzemi, tuwachita tukuwati na angayo video, ngaba mwonya. Aina video jayadini zinga kuhu? Mwacha ino msai sambo ya ngingalo, baina ndichewe chivazi koze. Emi ntu minji bituka o, gobu takani. Nse maniti ya chizi wechi kiasi nzo kutuka o ichineni. Kumbulisha kazi, uwe runaku. Bosi we munamaji wa maji. Bosi wa maji. Ii, wa maji. Ya kiri zo mtu. Ii, bosi we wa maji, achimani. Bosi we wa maji, kwe ya yambala uniformu ye. Yambala uniformu ya maji. Na ajikole na mvini. Ya maji. Ii. Even in Uganda, techikiri zo. Oshitegele. Civilian. Anda we ya bosi we vane kukundi. Kwa msajia, echansi ngo kumuji mbili kumutuwe. Kwe runakule ya yambala anda we ya ye. Calvin. Anda weye yomunda. Calvin bino byoyogera bitufu. Nzika kuba aba olaba ne muno mu Uganda. Ne muno mu Uganda tusobola kukakana kwanda weya yatata wo. No jambala. Oyambale anda weye yomusajjo wa majje. Choyogera Calvin. Kati ya muntu wa mubi gwe mbalaga. Omuntu wa mubi gwe njagalo kubala kubaga nti mubi. Wayambala anda weye yomwala kunokola videos na kulekere simu. Olwalero li Uganda tusya so ku affording na internet. Wera bine jomu saja wakoze sanga wifi ngo uploading nga ulikase. Ngo yamba de boxayi. Mwishitengela, tulinawe tulino kwa appreciating. Na simu likasera kuleta chivana njichibi, chibi, chibi. Aba ntuba gena na kutuko kuloza, ntivotale tachivana njichibi, teteba kuwe platform. Mwishitengela, nziru wachi ndabe mwine nkambu wala. Nti wali wo eji ino kole wanga, techikole guwa. Toi nza kubeda mnyumba mwakula labu ngo inebetu elifana gana kuheritu. Washitakele, fetu hini nsungaza tutu demweza pulisha na hende mwenjini tamanyi Ebyanda weya, ebya bosi we, ebya libi musiza mumu Like, chiri wechiti Bano webazula nta yambade anda weya ya bosi Yee, ya biegana Deni luwati mbawe kuchino nengambo Nti wadu waka sera utuwe takiro kwa pulisha iti nga abantu Obadde Uganda nga toyina ba follower babiri ogenze mu oma e Uganda bakuyisa bulungi kale obadde bulungi nga to teni muntu ayinza ku following naye ogenze bakuwadde internet ofudde no ofunye no buddo obwekisasa using a comedy wo nobera ku simu by the way she's talented omuli no chandi babadde bakubonya abo kostege no eche chintu si chitu isegeza abagamba stunt batu abagamba ti stunt nganze chitu Abantu wetu wabonya tomala ako contract. Bameka wale meduwa nebada. Boyari agamba yuzi ubya ita. Bani zokuwa ni awanya nodi ndo hudo humala ako contract. Bada wakambeka wetu zizanga wama zeyo wichi bili. Na kusatu. No fuka serebu. No aninga following game. Ambulide. Edembe liafu ni demu omani. Na wane Uganda inza nolifu nako. Tumulide kutunuli la account size. Wala vyeyo video yoyo nanga azina vya zina mwumani. Kati ya uploading na chino kudato ono wenko mye bili wanu jibi. Achari hizo kwa uploading angabo ya polangu. Karubi. No. Tunula chino. Zoma inze nyigila nyo. Nze bulisha wu ya ino uzi wabutu. Na kiza nense mpasa izi ngana ye. Elana ye ta chinchimanya achimanyi nitina. Awenjaga loboza. Mwuyari akunye jore vizi ubi ya hitamu. Ya. Mubiyari ya kusaba solution, ya kusaba kumu yamba kumu huko mu Uganda. One, echo kuda mu Uganda techari chizibuche, kwa ya chikimanya ino kuda. Bossi wabulisha tetumuka kanga kukuza mwana. Ela kontu wa kitibwe yakwa, ya mudi zao. Echizibubulisha chayarina, chimu. One, bossi we, emini mwenye yakola baru wa huko basa suwa. Na amale banga nga takola. Nga akola na inga tebakola. Eruembele ya COVID. Eruembele ya COVID. Ela kulisha kwa ya tuko kumanya. Kumanga ebangeyo kulisha sendezo ya zisaba. Ntizo naba zimuwe mu. Kati bosi walaba nga nyingi na iya naga kankuweke nenda la nsikusini kirengo ni Uganda. Ne, bosi ya yali achogira ya laga antu wa Bali mazima. Bali mkutesa. Bija laga antu wa mazima. Kumanga ebangeyo yona. Kulisha yebo wa agamba. Jari miezi sato. Tiziba anga kezo zona za agamba. Miezi musambu. E miezi musambu. Kulisha ya gamba bosi we. Nge miezi musambu jimpe nga ngenda. Mwishitegele, bosi na mugama nkuwake na ndalanzi kusini kirengo li Uganda. Bosi wapulisha mu Tanzania, sina muwalabu. Asinzi ilache. Munansi wa Tanzania banabake na muumani ni wafu nukutuze. Muduga muna fe. Ni wano mu Uganda jawo. Ainane family zi wano mu Uganda, fetu yote olola hapa walabu wa intelligentsia. Fetu mipani. Katono nyo, Ali Projan Media TV ndoza.
ebiseera ebisinga si kirungi kusala gwa kawala nga tonawulira gwa kalenzi. Muwulidde emboozi za Brisha, muwulira ne Calvin Kayanja. Ono bosi muddugavu munafu. Muwalabu mu Tanzania. Okitegeera. Ne muno mu Uganda ajjamu. Nja kubakola akantu kamunze muleetera yivu. Olwo lunaku tulwesunze nnyo naawe ali ku Project Media TV tujja kuba tukuwereza ku televizyo. Ekitiisa kiri kimu. Brisha nali ngusuubira okuba nti appreciating. Kuba twagala nnyo abaana bwe batyo. Ogenze Buwalabu buli omu gy'alowooza nti wabi tebakkiriza abantu masimu naye obadde n'eddembe eririkoodinga n'ozina n'obeera musanyufu n'okola butikitiko vidiyo teri serebu atamukosinze teri atamumanyi denti bw'oba tosobola ku appreciating ekyo n'abalala oba onoonera kuba omuntu abadde ajooganga ggwe olwaliro bw'obeera ku medias n'ogamba nti obadde obonaabona okitegeera. Obadde obonaabona ebizibu ekyabituusaawo mmwe temukimanyi ekizibu ekyasooka bosi kumusanga mwandowo yaye ng'agikoledde mu vidiyo awo Muwalabu n'atabukamu ne bw'oba ggwe otabuka. Ekyokubiri kyali kya musaala omusajja yakuwadde lwa covid endagaano gye baatuukako ey'omwezi omusanvu amuwaako ena naye omusajja amala ne ssente n'azimuwa n'amutwala ne mu mmoole singa obunene mu maani n'asoopinga ebi omuntu abadde agobeera bishaka tayinza okwebuuza vidiyo kyeyo zonna gye ziri bwegenda kugobera Brisha kasi zonna ezo z'omumanya ngoye za mukama we na mwana na baana be anti gwe atubuulira omaani gye yagulanga engoye z'akolera mu vidiyo okitegeera engoye yazikyusanga nnyo ezo zonna zeyambala ebinenenene byobulo na biki byonna byonna manya nti z'abantu baawaka naye abantu baagumiikiriza embeera eyo muwala waffe n'afuna ettutumu n'afuna following naye balemereddwa n'okusiima akantu akatono bwe kati ate era ne medias nzivuma olw'ensonga ki oyogera ku nsonga za midia mu midia mulimu abagamba wakuba ekibatu ekibatu okimanyi ekibatu ekibatu okimanyi ekibatu mbu wakola bwoti n'agaana sisobola wansonga njagalaaibagambawakubekibatu Brisha kasha atimaye tenda kusabirawo abwe yakomawo nnokuba ekibatu ate ali omu ku bantu nze era yanneebaza nnyo naŋŋamba nti mu bavubuka bonna be mbaddenga nabo gwe wekka atanyegangako birala okuleka ebigambo ebinzimba atakubanko nze njagala nnyo embeera entuufu mu muntu okitegeera bulungi ekizibu bwe kiba kivuddeyo tuveeyo ku kizibu naye tulina we twetagira okusiimamu bannyinaze okitegeera tetulowooza nti sympathization yokka yetutwala mu ggulu oba yegenda okutulidinga into success twetaaga n'okubeera ab'amazima ti certain point toyinza kuŋŋamba nti bakubonyaabonya nti osobola mu kubonyaabonyezebwako oaninze following eyo yonna okitegeera tulina akadde we tulina okwebaliza si kujjayo bibi byokka nti kino kibi tweteekeko n'ebitali bibi abawalabu we balaba bino balowooza ki era bafuna ki okitegeera bafuna ki nti omwana abadde akola buvidiyo buli lunaku ng'ateekayo ng'ali akola komedi ono ng'agamba nti tebampanga mmere omwana eyakolanga vidiyo ng'agumya abalala nti bannanga kali mu kabi naye nze kankakole kuba mwenjija ekikumi ng'olwaliro bwe yatuusa e uganda agamba nti bansuzanga mu ttooyi mbu bankubanga okitegeera bulungi waliwo bwe tulina okugamba nti yesu omuntu bamukubye naye bakubidde ki ekyamukubya ennyo kyemmanyi ekyaleeta ensasage kwambala kawanda we yayamukama awe n'agisa ku YouTube gwe munoonyo mubuuzi mukama yali tamanyi gundiyeataweye ati kipule kino ekinene gusajja gunene kugambye mukama we musirikale naye omusajja ebyo byonna we yabiraba nti akola ebyo yakulekera essimu lwaki teyamugjako simu lwaki teyamugjako wifi okitegeera bulungi so ebyo byonna tubitunuulire bannayuganda tuyige okwa appreciatinga si kunoonya bibi byokka ku pagi yo wawandiise nti Brisha kasha oluledde omu opalinga omulimu mu kampani yo Calvin Kayanja Immigrant Care Services Limited nga yakakadde Brisha kenyini n'avaayo n'akomentinga n'agamba teyeetaaga mulimu wabula oba osolo infact watandika ogamba ojja agendayo omukyalireko yatandikawo bizinesi ya chips kyokyo kimanyi nga n'ogamba ojja agendayo omusupportinge oliredde omuwa omulimu n'agamba mutagwagala n'ekyokumukyalira ng'akyagala
nina chenevuma chili chimu njibona bona ba andola ba kulisha cash bamu kute bubi ba handola woyogera kuba handola bani aba mu handolinga bona bona baganti ba mentor ba manager ba niko ndaba fuwachi orwale ro muwalo yo ku brand ye bandi mukute ne bamuguza hotels enene ustekera burungi akola ebintu ti yes akola chips alanga neze Calvin kayanja ati my level sinza kukula chips kukubo nida o supporting da wana ave boyo kwaso yes to supporting because asika chips oku supporting na kula chips ne olwembera ne wakolea sinza zia ne singa abadde akoleranga KFC hotel boys liwanga ne abantu bazimanyi ngazi ofalinga kati faba vayo kumu ofalinga opportunity kozi yeta go opportunity echo chali sija ino kubera toyinza kuva kwero nokola business ya mitwali ebili febutwala banga chitu swaza aka febe kwa aja a clarify aja na msasula a clarify na msasula nzenga mukwano kwa mwagala kwenalabanga chinswaza waninge yo following naba yimbite bajirina feche tuli lwalero because of following ningamba ajangu wakakati encha bino byenkola gwe gojo kubangu kola kubojja kuwo vitege ba ano la bambo gama ntibobera mu kino kye kisinga kubanga bagala simpas togenda kunywera yo atawetaga connections witaga abantu abanene spice ndaye na mukwano kuneta inza kuliawo chips ne singo badoko la ku KFC andize yetaga abantu awalunji yetaga restaurant wo mujala ushegera kulunji bubato nafuna mani gakola business mu level yo tukola witaga kuzisibwa okuva ebweru lwokuba wagende ebweru aninze followings okuse munene tuyinza kudda okusika kimu sijja kugula unze mukwano go follower wo like tengeza kugamba avudde ebweru sibeza at investing okusegeza ezo sente zeya investing aziruwa zijja mweru capital wa chips gwasika mu lunaku wa sente mbeka mitwale ebiri tutandika mpola mpola talking about tutandika mpola mpola echo yaluta somo la kuchikolanga aliwa taina cha investing omutite bakulinyira wa atajiruwa cha investing omutite bakulinyira wa echo taina cha koze taina cha koze one bulisha kulevo ye na abantu abamumanyi singa abadene ba andola abatu bani mugambe no mukwano choli na abakumanyi neche weta agato inakola bino wita goku okugira ebitoji n'abantu abamanyi ba Calvin Kayanja ina following osegera wita goku bere mu bintu ebijamu abantu abafunanzi babagenda okwongera mu maso company zimekezi mwetaga osegera bulungi so ne tumuwane offer ba andra ne bamga ah kati oloku bayi wa Calvin Kayanja tujja kuatira mu video kati sigala wano ku chipu sizo nenda asa wazino I know the ever studio this spice then doza hiyo venture ya kutenga wa side hustle yenu wanzika anti katika nkubuli na chino nebubero mwenyimbi bameka bagundi katika nkubuli na bibuza yakuba iti wale siyo nane ekolachi madina bwe yagenda nakola mudala kukubu ya mala ko bangati ositegera bulungi wetaga wadde oli mwenyimbi that's only your talent ino si business anti chankugamba echimufude chali chimulimu ebyo yabikola debyo kutambuza omunyama ne chips nga akyali wano baspice dana bamumanya nti ekyamufuula bwali nti waliwo yamu employinga mu mani nga asobola okugula essimu ey'amaanyi asobola okukola biki olwaleero bw'oba okomyewo Uganda soko ononye omukisa ogwo funa w'okolera oyo mwana alina omukisa nti waliwo hotels zisobola okumuwa omulimu naye ogw'okuba gurupu gyali naye ey'abavubuka ekyo tosobola kukirowooza tumwana oyetaga kubako watu lakati saawe natuusa oku inspiring abalala bamulowooza nti bwona akwata emitwalo ebiri n'osika chips ekiringa amakulu tewali akyalina okukozesa amaanyi ge muwala akozese pulandi ye n'amaanyi ge mutwala awalala osi walina okubeera tuyinza kugenda bweru n'ofuuka ekyo kyenyini nodda ate n'obeera ku zero ate aba chips abasika chips ku makubo tubakuŋŋanya kubatwala bweru kufuuka bulisha kaasi oshitegera bulungi ngoda nga okuzika chipusi bulisha afune ba andola nganzi njagenda mu hotel afrikana bw'aba agamba nti alina talent mu kusiika chipusi nze mutwale musabire omulimu bamuwa omusaala okukola ki bamuwa omusaala nga bw'ayimusa ne talent ye kati bw'anaaba akola mu afrikana tujagenda tulyeyo lwa bulisha gwe ne bulisha waliwo obutakwatagana ki butasimba gwe butakwatagana bwaffe
Oshitegeera kubaka tinze nnyinyo nnyola gwa mbuziza nti ensonga zino ziri zitya. Tuyinza kuba serebu bakuyisiza bulungi n'okomawa nti omuwala kwe yampadde obutwa wamulabyeko ne drip ku mukono. Atulage medical results. Afaanana obutwa afaanana ati. So ebintu ebyo ffe bitunyiiza. Ffe wetuli mu system ne business eno mukolere ebweru mukole mufune ssente zabweru. Naye kibalemye n'okwapulisheetinga namu abafunyeemu kyekituluma. Nti okoze ofunye tutumu obadde buli kimu kyonna naye toyinza kubyebaza okuleka okusombolayo biri ebyakukubya naye nga n'ekikukubya gwakireese. Yes, oli Progen Media emboozi ya Bruce Akash eyinza obutaggwayo olunaku olwaleero. Calvin Kayanja ayina ebitamusanyusa ngeri Bruce Akash ng'eri handolingamu. Waba ayina bahandola tebamuhandolize. Bahandola bafu. Tebamuhandolize bulungi. Toyinza, bahandola bakimanyi nti wano ekikola media. Bakimanyi nti waliwo ne companies wano nga zaoperatingira ku media. Bahandola bakimanyi nti waliwo business nabo bennyini ekibafudde ekyo media ng'okwata mwana ayina following ya miliyoni n'amanywe mugandi siika chipsi. Waliwo ava ku Facebook oko ng'agula chipsi bakulisha okuleka abanoonya ebifaananyi. Nze buli kiro chipsi buli lwaggulo nzirya naye ng'ogenda kutunula nzigula wa. Serena nzigula eri ku Afrika na wa. Ati osanga gw'olinamu. Olinamu etto. Nti lwaki sizigula wano? Singa baakutta omwana oyo ne bamuteeka mu capital ne bamukolera woteeri oba restaurant. Bwe baba tebalina ssente ezo zimukolera restaurant bandi mugambye tosaanye ku lwa bulandi lwo na ki kye twagala obeere kukola bino katukufunira omulimu. Tonatuuka kukola bibyo kubanga kusakwali. Buli omu yennyini amuggulirawo kumuwa omulimu kuba akimanyi ayina value. Okitegeera ne toyinza kukwata mwana n'ogamba nti avudde ku kyeyo akomyewo waka ng'olw'okuba mwagalawo mu recordingira mu vidiyo akwate emitwalo ebiri mbuke capital we. Tonti kiswaza buswaza tainspiringa muntu yenna. Naye bandikutta omwana ku following gy'ayina hoteri zizo n'eziri wano zimwagala zandigambye nti ono ajja kutulyama n'oku marketing. Kebere kafe javas oba KFC ani muwadde omulimu bwaba manyusika chipsi simanyi bw'ogende bweru kigaana kwekozesa ffe nga batukozesa. Okitegeera waliwo akadde w'otuuka okumanya nti kyenjagala kinene n'okusinga bino bye neeyisaamu. Bulisha okumuwa employee nga tekirina kye kimugyako kimwongerako bwongezi. Yes, Progen Media emboozi ya Bulisha teyinza kuggwayo. Ensonga tetwagala twogereko Bulisha Akash batumuvuddeko abahandola be oba bwe bayihandolinga yeka message agifunye. Message eya Calvin Kayanja ogifunye bulungi. Bw'obanga osobola osengejjako ebisobola okuyamba sengejja bahandola nammwe. Bwe mbanga gye muli sikiwa nti oba ayina bahandola oba ayina bamanija sikiwa sina kikakasa ekyo naye bw'obanga bagyebali nga Calvin Kayanja bw'agamba message ino za mugifunye tumaisaidi ndaba message yennungi. Message ezimba, message ezimba. Naye Calvin Kayanja atugunda tugambe nti bawala bokka bwe bafuna obuzibu eyo bagende bwe. N'abasajja babufuna. Tetuvangako tuwulira nti abasajja bafuddeyo. Bakwerembeza nnyo be bakoze okusinga obuzibu nti ne wano we buli. Okitegeera bulungi. Ne wano we buli. Obuzibu na wano we buli. Naye omusajja amanya nti ngenze kulomba. Ebiseera ebisinga 90% bireeta obuzibu naawe obikontributingako. Omusajja okuntemako omutwe ekontributinze. Wano bameka be battanga babye bodaboda tobalabanga. Gende Mulago olabe ebiva abali eyo. Abayitirivu Mulago. Eyina waadi nga yaba akisidenti nabyakagwawo. Okitegeera. Gye ziri waadi zeezo. Gendayo olabe be batemye bameka. Abagolye bazinze ennyumba. Abalwanye ne beekuba obuso bameka. Misange emeka nga abantu ba wano besse mu botanwa. Omuvubuka wuli yatemako munayuganda munno omutwe n'agutwala ku parliament. Iyo si Buwalabu wano. Ebizibu webiri naffe tubikontributingako nabali bantu. Naye abasajja kye mbeebazaako bo bakimanyi nti baanona ssente ate bategeera embeera. Okitegeera bulungi. Naye ng'abavubuka bannaffe bafunye ebizibu Buwalabu awo bo mutabasaana kubyogera. Naye olw'okuba nti mu bulamu ebizibu birina kukuyamba kweyongerayo. Ensi esimpasayizinga n'ebizibu byo. Naye tebibeerawo lubeerera kubanga ab'ebizibu bangi. Ensi mwannyinaze ne muganda wange yagala kulaba ogyongerako ki? How do you inspire us? Baako obubaka bw'owereza omwana ayagala okuba ng'asimbula. Hey. Agende abaana babafeze nnyo nga tebanasimbula wano
nebatuka neyo ne babaferera yo enkola bacha okufera bacha okufere buli nti ababaferera wano companies batwalizo zikufere sente zikulima zija kutwali zimani zebulankanya okufere buli wakuli wano nti botuke yo nota niko kwata ka sente zuko wali abavumuka bakufedere yo wali abafeda bali nsimanye ndita kabali tunda wano nsimanye nachi bako bubaka boba wa magezi goba wa babana na boba bachali basiru okwato bukado bunalo okwaso mtu gota manyi problem mwelye muko bankuba chirenda kwe kuagala okuduka ngatonna tambula amai bokwato musala boti noyagala sokoduke ngatonna tambula ngenda kugwa bakole ebintu ebitali mu levo zaabwe olw'okuba ofuna musala kutaka kado mulundi mwera bidenti ogwo musala si sente zo musala kye kintu ky'ofuna leero nga tomanyi nti ekyoba onaakifuna ogenda kutuuka nga toyina maanyi oba ng'omulimu guweddewo naye otandise okwessa mu ttuluba ly'abantu abadduka abakola ebintu nga bazijja ku sente zaabwe okitegeera bulungi be baana b'osanga avudde mu bwakadamu naye ng'akwata iPhone 7 nga ne bwegwa wansi tayinza kugisaako wadde giraasi naye nga sente zigigula yazifuna baagala okudduka naye nga tannatandika na kutambula okitegeera bulungi beba n'abantu b'olaba kutta omwana muweredde mu ssomero naye byennyini by'ataasomeramu lwaki oteeka abantu ku levo otali gwe wagituukako omulimu ne guggwawo buli kimu kyonna ne kiddayo waliyo abaana abava eyo ne bakomawo kuno ne basigala mu mbeera bwe baali bava mu embeera gye baalimu gye basigaddemu ate abala ne badda ne badda wansi nnyo okitegeera sente zeyo tezirina mukisa oba bano bwe bazikwata yoyeyayagala yoye eyadduka nga tannatambula nkusaba ebintu bitukwatire ku sitempu yaabyo lwaki weekanikiriza lwaki weewanika nga tonnatuuka okugagga kugenda sitempu buli kimu kyonna kikwatire ku madaala gaakyo sooka oteekewo emisingi otaddewo ekigenda okukuwanirira ng'omulimu guweddewo oba olowooza nti salary bw'omukwata n'omuli ekikola amakulu sisuubirayo muntu ne bw'oba okola mulimu ki mwenjoyinga na kushowinga off ng'oli ku mulimu abantu abalina okweraga be bantu abalina daily income nga ya investinga ng'era ne sente zeyeeragisa ne zaasaasaanya zijja mu bibye si mulimu salale gw'ofuna ku mulimu leka akuyambe kuzimba musingi kuba omulimu gugwawo enkya omulimu mpewo omukisa mpewo enkya gukufuumuukako tomanyi leero mukama womukyali mukuddamuzi naye enkyamuke akeera nga yafunye bimunyiiza ne bakugoba onaddawo so abantu balemeddwa n'okumanya omukisa gw'omulimu ye n'alowooza nti olwagukwata mulinako ekyapa n'atandika kujooga abaana babakyusiza amasomero yayagala okuzimbira maama we nga talina nanju okitegeere bajja wano nga sente baazikola ninga yazizimbira maama we bw'atuuka no maama we asula bulungi naye nga ye aliko n'azunga buzunzi okitegeera bulungi gwe omuvubuka omuto sooka weesetinge kakasa nti byonna byojje mu musaala gwo bigasa gwewo omuntu tuli twakola kiva nti tuli Kampala era tukyabyoga nga bwe twalinga twakkiriza ne tumala akaseera nga tuyitibwa bwavu famire ne zitukyawa nti omukuwa sente naye nga tuwekulaakulanya kuba kime gwe nkuwa salari nange sirina kyenfunye kkiriza neekulaakulanye ndyoke nkuwe nga mmaze nkuwe nga nnina kyenjijjamu ekitagenda kugwawo okitegeera bulungi so nze omusingi n'omutanda gwe mbasibirira gwakwekulaakulanya salale aleme kulimbalimba si walubeerera bw'okwata ekikumi n'okigaba ku salalewo okwewunya n'okwewunya ogaba kyolinaki kwata sente 900 oba ozigaba nga ziva mu nyumba zo ze wazimba ate zigenda kugwa n'omwezi omulala zijja salale akuyamba okuseetinga ebirooto byo n'ebigendererwa byo abaana abo baagala nnyo okutijja n'owulira nti yagulidde omulenzi kino kyataagulanga na uganda okola nawe bye batakukoleranga okiwulira bulungi nze mbamanyi bava kuno nga balina tijjo lingi be bazimbira famire ennyumba n'osanga nga yakyusa buli kimu ewakaawe ewaabwe nga wali naye nga talina waasula bebo bankuba kiri mu kifo ky'osooka n'olowooza ku bulamu obwo wano wa uganda teri muntu yeekulaakulanya ng'asose kulaakulanya famire ne bwe mutuuka ebweru oba mubaako mindi ku mutwe bwe mumbuulireyo mugagga nti olwafuna sene n'azimbira maama w'ennyumba buli omu yenna asooka kwekulaakulanya gwe bwe oyagala okukyusaamu fomati owedde oyagala kudduka nga tonnatambula
Mozimbira mama we nyumba, mozimbira family nyumba oteleza balalanga kuoli bubi. Boda wanu bakutaka. Kwe kukudu kanga tunatambula. Soka wetelezi nga tunaloza na kubalala. Ebe biebigambo mbili hata jaku gamba. Kubanga loza. Iti. Bwone kula kula mbalalo inachofuna. To inachofuna. Echa ama kuru nga kwa inacholina. Mbozi yaka yanja teiza kubwa. Ana ye kusubiza tujja kuba tumweyongeza bulina wanga kigudde wote onnaku bakadamu tesoka dama yono muntu omutufu okutuukirira amanyi kite bayitamu yali ababadde muko amanyi embeera gye bayitamu ayogera ne babosi baabi yono muntu omutufu owokutuukirira so nkusuubiza gwatanda subscribing nkusuubiza nti kyonna kyonna kinaaba kituuseewo ku bakadamu naawe kadama team Oman, team Dubai, team Saudi Arabia, team Qatar, team USA, team mwena mwena ababa bakadama kyone kizibu kyofuna yono omuntu omutufu okukonsaltinga okutuukirira so ebigambo bye mbiwulidde Calvin so sibula abatulaba well saba Katonda abankuumire ojjukirenga okusaba omutonzi n'okumwekwasa ate okusembinga esendo kimulenga kyamukulu gye muli mbaagala nnyo oba oyinamu obuzibu ntuukirira ffe wetuli okukuyamba wetulemereddwa era otusaasira abantu tufuna bangi nnyo naye nga tokoowa kutulowereza bizibu twagala nnyo mubeereyo ku mirimu nga mukola nga mwekulaakulanya ekyokubiri yiga okusiima tojjukiranga bizibu byokka bayibayi bampita Calvin Kayanja pulezidenti w'abakadama ne basekadama bankuba kyeyatiraki yes eno Projan Media TV mwebale nnyo subscribinga likinga sharinga commentinga amanya magoba profiti.